Chaotic Entertainment. Bako mukazi wa mulamuo toyina bwo muyita tomumanyi Paula zokula gono ye yakulagana oki oba ntegerekese ono mwana wa chikachu yayingira mu chika tachaddayo ngabola boli mushala wa Paulo nti mulamuo nono kubaleeta omupya bwo mulamu bamula bali wokwaniriza. Les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. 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 Ils ont été en train Je suis un peu plus de temps. On peut dire ça. Mais on peut pas dire ça. Tu as vu que tu as dit ça. Tu as dit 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 que tu as dit ça. Je ne sais pas si tu es un homme. Oshimanyecho bayizoleta abana kufa kwa baunga kutoba uliranga kunyo gukula abamula abali abachalo lujja bafukamira bafukamize siyo tyanno mula nga babalagadda buno bwe bvunanyizibwa bwonze nkubulira gobulugo balese yaniriza mamanyika mukubire kamukubire mugambo mchala baba muleta mulete na ye kwanzu kila ne mama ina byangamba yandaga ebintu byensi bino yandagana ngamba basenga abaffe kwe batulabira ffe babaagala ffenna nti twali bakika nanyumiza emboozi eyo yonna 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 bingi byensobola okulabirako nenda bwoba omuwala mulimbo batamulimba naye kinnuma nti ŋŋenda kuyingira ebitatosobola kubyewala bwenga senga tosobola byewala omutima gwange simuli azaamaanya nzi bwe mba nsiimye omuntu mba musimye mba sisimye mba sisimye omusiimye mukyala mukazi ogwogenda mumuwasa sagala gye mukazi wattu ate mulage empisa kati noona omupya gwajja n'omusiima mukama yamanyi tunabirabira eyo baba Paulo kacayi kochi ali ku mutindo kutwakuleetera gwali kunzija kaaliba mwana wa mwana kyayi wo mulungi webali kusiima mulungi bibaddewo ndiraba bikubye wala naye Sagalotie. Tu lis gagne. Sagalotie. Que
ini nti wendi ebisinyanja bimaliriza naye oyina kumanya byo oyina kulongoosa oyina kumanya byo oyina kukola ne wabadde ensobi kino kijja kuggwa kisuba kiri ndowooza wakitegedde nti ngenda kusula nakitegedde ekyo wakitegedde nno waliwo ebibulamu okimanyi bwe nzijja wano ng'owoolunyiriri okwetala okusagambiza obuluulu essanyu nabali bulamu siri eryo mugole lyennyini muntu w'olunyiriri okusula ewwo kiba kirala okukyala ewwo kiba kirala bibulamu bibuzeemu awo siri mumativu tulegeragana singa eminyonyi oba enkoko zaalusuddemu dda akaba wadde nze lwaggulu ne Francis yatategedde nti nzija huni tajja ne wata wenzija walina okubaawo omusaayi oguyiika ogw'enkoko oba akabuzi bwe bukulu bw'oba olunyiriri ebyokusula kwange biri bitya kaakati mulamu nze ŋŋamba leero si lwe lusoose okusula wano era omanyi engeri ki gy'osulamu engeri gye weebaka omulundi guli ogwaseema nayisibwa bubi lwa basaali kyagala kibalaga wansuza n'akaana simanya oba ka muganda wo nga kayiriitira kafuluta kayiriitira ninga asuze n'ensolo nakalubizibwa nnyo mu kwebaka kwange ow'olunyiriri bwajja awantu ategekebwa ekisenge nga kikye n'ebigenderako mpulira bulungi kiyinza kunsuza mu maggo omwana ayiriitira alinga kapa nawuyisibwa bubi era ekyo leero kankikugambe ekirala amazzi oganteredeyo ag'okunaaba eswiki bulijjo era onaaba gahiita switi omanyi weeri nga amazzi agookya gafuluma ng'onaaba ne Leticia onaakoma ddi obutantegeera ow'olunyiriri naaba amazzi agayise mu masannyalaze omulundi oguwedde wakikola ne mmanya nti eno ebadde just emergency mpulira bulungi negamba omukulu w'olunyiriri anaaba amazzi ga nku tanaaba amazzi ga nnyogoga ne nkugamba lwendidde ekintu ekyo mu kirongoose kasinga weekejeza dda mwataddeko dda enku bwe mba temuzirinawo wano mwaziguze ku mirirwano ne mufumba amazzi gange twategeeza okuva mu lukiiko luno ng'amazzi kwegali gaboobedde kakati mulamu ekirungi nti naye waliko nga mukima mugole kati ebyo mugole byaba akola omanye nti ne mugole kino akisobola nekiri akisobola naye nze sigenda kugenda kukuddira eyo ntandike kukumamu nzimba amatama bunkumanku nsimanyi nfumba amazzi ga walunyiriri mugole wamwe ajja kufumbira amazzi okyayagala okufumba wano bulungi nnyo ebisaanyizo bimanyi era kwe mbadde ntambulira ndaba ng'oganya ddi olina by'otamanyi bino wammanga by'olina okukwata ng'onaafumba okwagala ennyo balo omufumbira omuyooyoota mugololera ngoye n'obutamujuza ebyo bye bikulu naye ndaba otagaddemu kusinziira ku kituulidde biragaye entikko y'ebyo byonna kwe kumanya obukulu bw'ow'olunyiriri singa aba atuuse mu kitundu okwekeja okwetala okusagambiza ali mu mbeera ki alina wamukoseza kakyayi kalungi ayagala ki ebyo bibulamu nnyo va wenatuuse oli wali otugubadde kati mulamu ebyo ebintu mbikoledde ebbanga okuva we nayingira mu maka gano nkola ki mulabirira nsagambiza ow'olunyiriri mufuddeko kati ke kaseera n'omugole akole byenakola nze byannema n'omugole asagambize nga bwoy ekyo ky'ogambye togenda kukyusa sigenda bikola nkirabika kamuwe ku chansi naye abikole sigenda kunywa kyayiwo kamuzira muleke waawo kiki ova naze sikutegeera tewasanyukidde kudda kwabye mbulirako
Mani, ndaba tuwagalanidde ebbanga ddene. Tuyagadde ebbanga ddene naye abakimanyiiko be batono nti tweyagalidde ebbanga ddene. My friends bakumanyi nga kale boyfriend wange naye babiraba batyo bandoza tebabiraba nga biri serious. Then my family, family yange bo badde bakulaba, balabanga ffe bakyali, balabanga ffe ab'emikwano naye tebabitegeera, balowooza nga ffe abeeyagala. Kati mbadde awo nga nkubamu akafaananyi banfumiitiriza. Watya nga nkukutte ne nkutwalayo ne nkwanjulayo mu butongole. Ne bakutegeera kale kukyalayo mu butongole ne bakutegeera because bamanyi obanga kwega simanyi nabo kye bamanyi ng'abantu. Ne mbagamba nti ono si boyfriend, si musajja wabula gwe nsuubira okuba nti ye mwami wange owebirotomyanyo. Ekigambo ekyo boyfriend saagala kukimpita. Mpulira nga kinafuya. Kikunafuya? Njagala okukozesa ekigambo nti musajja wange. Nze ndaba byonna byebimu. Anti kati kye kyenkugamba kyennyini. Nti nange nkoye okuyita boyfriend but njagala ntuuka akaseera nga n'abantu abakulaba bakuwa ekitiibwa. Bakutegeere tukyaleyoke kale ewaka bakumanye. Olaba otya? Nkyagadde nnyo. Bekibanga kivudde mukama wako. Kubanga ffe abasajja tetusinga okwetaaga. Ye mukyala okulaga nti ddala kituufu kati akkiriza mutima gwe nti wali mwami we. Nkweyaza nnyo olw'ekyo. Kale nze nina okwebaza kubanga mbadde ntidde nga simanyi bw'ogenda ku reactinga. Nga simanyi bw'ogenda kukitwala. Era nze nina okwebaza nti weebale batunonye abasajja abakkiriza abakazi bye babagamba because most of the time mulowooza nti ba pressure omukazi ateekako pressure and ba pressure yakutwala bwabwe biki nate ng'ekisookerwako just bo bakutegeere nti yono omwami tubi ekyo kituufu nnyo just that naye nga nkyagadde nnyo kyekyamazima katugenda ddi oba nandisoose kugamba baba Paulo nandi bimuyitiddemu ne bimugamba ye kennyini n'ategeka tukyalayo just bukyasa olyeko kukyemisana bakulabeko nga bonna aba famiry kyekyokka nkyagadde nnyo kituufu naye okimanyi nti okuze munnange nkuze yes nkuze ate munnange mu abasajja mu abatakula naye kati ffe abaana abawala otuuka akaseera ne weewulira muli munda ng'okuze otuuka akaseera nga naawe okiraba emyaka gyennyini giba gigenze byokola oba olaba birina okukyuka aye n'ekirala eno life ey'obutasalawo ndi wano ndi eno yino bimenya okuze kuba olaba otandise okufunamu ebigambo ebirungi ng'ebyo kyamazima kizaawo kyoga obujenjuga ebibyerere no biba birungi naye ate bino birabika nti biva muntu biraga ekitiibwa ekyenjawulo Fragmenti n'oli mu kunti obula otyoboza ate okuŋŋamba bulijjo kyenjogera tebitegeerekeka. Wafumbidde emmere? Nakufumbidde emmere. Weeri by the way tugenda oli. Naye mbadde nakyenja kusooka okuŋŋamba nga sinalya. Kyate. Tugenda okuwulira. Ate kyogera kuŋŋamba twale. Jangu lye lanchi yonna kitegese. Ombuulire ki? Mbuki. Yitawo nga wogenda ogera ki? Ah.
bulungi? Zendi bulungi. Munnango kimenti kabuze katole mekunsangawo. Eh. Obadde ogenda? Ah, ambadde sigenda. Wabula temba de nfulumiemu. Kati mukwagala okukomawo wano. Nenzijukira n'okujukira nti twalagana lunaku lwa leero. Mukama mulungi. Mukama mulungi era kabuze katole mekunsanga. Naye? Kusoka kwa byonna. Njagala kwebaza. Omanyina vwanu nga tutegeraganye. Kituufu. Kino ogobaganya mwanyoko. Ningabe ya Alex owange. Naye nali indiye na akatuuka akasimu. Nakirowooza munengamba baba wange sijja muvaamu. Sijja kuvaamu era mu nsonga zeezi munengamba weewaawo tukikole. Aha omugenyi wange aliwa mbadde sikusuubira kujja w'omu. Omugenyi waali. Ate ali luddawa omwana sinnamubuuzaako oli otya. Bero tambude no omugenyi wange aliwa gobadde olina okundeetera. Nze Alex onsomera. Ate otunuulidde nze. Era tunuulirako. Kati ate lwaki? Oh no, ye mulamu ye mama omwana gwe nagamba. Yakubawe bujje. Yo. Omumanyi wali omulabye eka waka nga gwomanyi nga maid. Naye yono lunkuse. Ndozo badde omumanyi. Naye ndoza nga gwomanyi nga maid. Naye bwe yajja nga yakajja ne tufuna enkolagana. Mpola nenywera. Nekwatira ddala nesimba emirandira. Kati awo omukwano bwe gwanoga. Erinnya lye lunkuse. Nze nentandika n'oddisanga nga muyita lunku. Naye nagenda okulaba nga nalyo terimala. Nga ntuuse wala. Lunkuse afuuse lunkuse nendi mujjako ne mutuuma Queen. Era nze mweyitira Queen. Era mbadde nkusaba naawe. Omwagale nga bwe mwagala. Naawe era mukazi ekolya Queen. Queen. Ono badde omulaba bulijjo naye kati mbutongole. Mulamu wo. Ate nga mulamu wo wa nsonga lwa nsonga. Mu kika kyonna gwe nsinga okukolagana naye ennyo. Buli ekinkwatako, buli ekikwatako ku mwana oba tusobole kigamba nze. Alexa. Era Katonda bw'aba ayambye ne wabaawo enteekateeka ng'etusizowaza ziri ez'omu maaso kwanjula biki? Yagaba ekimuli. Mwagalane nnyo. Tuogeremu. Babiri? Queen. Wange. Njogeremu. Baba Paul, njogeremu. Njogeremu. Baba, jangu. Muntu mukulu emyaka gy'olina ddala gikuza ozaala otya mukozi? Mukozi atya? Oyo yennyini gw'ondeetedde. Eryo linnyabunya, waliwo njawulo ky'omukozi n'atali mukozi. Gyebyo ebigambo ebyantama buli musajja yenna azaala ebbali n'otandika bafaananya byebyumba misa bye balina byebamu byebimu omukyala w'awaka by'alina byebimu. Lwaki mulina ekintu ekyo kye mwogera? Buli kimu kyekimu. Tukimanyi buli kimu kyekimu naye tekijjawo kiri nti wazaala mukozi. Oyo abanga mwana wo. Oyo mwana gwamuzaala. Ntya. Lwaki tuswaza ekyenkanizaawo? Bezaala sibamanyi. Sagala webuze. Gwe kennyini ogamba omwana oyo akuza omulaba. Bw'oŋŋamba nti akuza omulaba ng'ali wakawo taba mu baana bo. Tomuzaala. Nazza musango. Defilement wadde yajja muto. Naye namulinda n'akula era nagenda okutandika omugambo ebyo. Ngaweza emyaka 18. Byoyogera obutaswala bannange. Wulira byoyogera. Omukyala n'amanya atya mazima ga Katonda mu ggulu ng'amaze okukizuula nti wazaala mu mukozi. Ayina otakoma oko n'omujogera ddala. N'okwata omukozi oyo n'omuleka awaka wennyininnyini mu nnyumba. Eno bwe weegirisa bw'okyusa ebisenge bw'ova mu kino bw'odda mu kiri. Mazima ddala olowooza aliwulira atya? Lwaki munyooma abakazi ekyenkani ddaawo? Kyobadde oyagala nkole nti. Wandibadde omujja awaka. Waki wandibadde omujjawo n'azaalira ebbali n'omufunira ennyumba endala mw'abeera. Naye si kujooga mukazi n'oteekaawo omwana n'azaalirawo omwana. Okitegeera? Naye nange nsaasiraako, nange mpulirizaako. Ekizibu kye ndiko tokimanyi.
Queen tajika wali. Ah, Baba Paulo, mbili ya chizibu chicholiko. Gwamanyi Queen.